tulina getongero kubanga tufuna okuva munda mugwanga eria Kenya naddala wali kumwalo ogwo Mombasa abasajja batutegezeza nti enteeka teeka zaabwe zonna ziwedde mission eyalese Emmeri eno okuli ennyonyi ennwanyi bamazo kukola enteeka teeka balina be bakwataganye nabo akulira Emmeri eno atukakasiza buli kimu kyonna kiri set erina mission eyagireeta mission yene eteeka okutuukiribwa Emmeri eno eyongedde okusembera okumpi ne Uganda weri kikwetaagisa kilometers 10 lwokka kilometers 10 okutuukira ddala wane Kampala e Uganda yeetaaza ki wano mukwano ogenda kubanga obifuna muganda wange hudo nakulwa jjo yakuwadde wano ku Emmeri eno njagala tongere tugiyingire munda mu bisenge byayo tutegere kiki ekiri mu Emmeri eno kiki nayi lwaki buli omuye nagitunuulidde ezito waki iyetika ki kiki ekigiriko bagikola ddi lwaki etandise okuba nti ereesewo akaseera akakazigizigi era lwaki eze mu budde buno mu mawanga agali mu East Africa oba mu Africa lwaki esaze okujja mu ggwanga lya Kenya Bionoge na kongero kwangu bitegera go mulunya mpuliriza zichopa kugwako mmeka esobola kutika abantu bameka amafuta gerina gaji sobola kujamba paka wa Emmeri eno eyongera okwogeza abantu obwama amawanga ku East Africa na amawanga ku Africa aga Africa gonna gatunulide Emmeri eno babuza lwaki tuse mukadde kano tuongere okubanga tuyingira wano muganda wange hudo nakulwa jjo yeyongedde okuba nti akuwaako ebimu kwebyo ebitendo ebiri kunyonyi ebiri ku Emmeri eno eri mu ggwanga lya Kenya ku mwalo gwe Mombasa abamu kwabo bakomanda abali kunyonyi abali ku lyato lino simanyi lwaki njagala nyonyi obola okuba nti njirengera wano mu maaso gange komanda ayongedde okulira mu amajago okumazi ebiseera bibeera bingi tukutegeeza nti amaje amawanga ag'enjawulo gateekateeka abaana bapiganaje wabeerawo amaje ag'okuttaka ago nti singa omulebe yenna abazze basobola okuba nti gamwenganga obukodyo bwonna ne bongera okuba nga babufuna akaseera kayinza okutuuka nga weetaaga amaje aga waggulu mu bwengula nga ojja kwetaaga abaana bapiganaje abanaasobola okubuusa ennyonyi ennwanyi fighter jet akaseera kayinza okutuuka omulabe nga ayitidde wansi ku mazzi ayitidde ku mazzi obukodyo bwonna obw'okumazzi obulina omusajja amanyiddwa ng'omuwerika namba 1 mu nsi yonna mu maanyi ag'amagye yateekateeka amagye ag'okuttaka okwongera okulabika nti ddala kituufu abaana basobola okuba nti beerwanako bwe kituuka ku mazzi omuamerika aga nti omulabe ayinza okuyitira ku mazzi n'atandika okuwagala okutakula ebita musiiwa bateekeddwa okuteekateeka abaana ab'oku mazzi baateekateeka ejje ery'oku mazzi kati abamu ku baana be baateekateeka ab'okujja ery'oku mazzi waliwo eryato ery'oku mazzi lyasembedde ku mwalo ogw'e Mombasa wano mu East Africa amawanga mangi agongedde okuba nti munange gavuddeyo eryato lino Woodrow Williams amuli gategeeza eggwanga erya Kenya n'eggwanga erya America bano balina omukwano ogw'omunda enkolagana ey'omunda lwaki wandibadde obuuza noga nti Kenya ekolagane na America balina ebyabwe eby'omunda tebaba wa president nti by the way baba wa president mulamba kati wali osubira Obama umulembe go kuwala nate Kenya aina kunyweza bunyweza nkolagana kozo Obama ava mu Kenya Obama ava Kenya wano tumulaba kwogera lulimi lwota tegeera ekitegeeza Obama semazinga wa Afrikaner agitegeera bulungi agimanyi bulungi waliwo ensonga lwaki eryato nno liri wano liri awo uwe president wa America bibino we yava omulungi atuliza ku kikumi musanvu katonyeza mwende kulali omuntu wa bulijjo eryato lino eryongedde okukankanya amawanga ga East Africa abali kulira batutegeeza balina mission eyabaleeta oba eyaleeta eryato eryo awo wennyini we liri
enteka teka zongero kubanga zikolebwa kukusinzira commissions ezale tibwe zichasiri kidua abakungu batutegeze nti kuliko bapiganaji abana balubira kwebali kuliko abajikolako enteka teka zikolebwa okuongera okutuukiriza ekirubirirwa ky'eryato lino lyava mu gwanga lya Italy neryongera kwanga liseyeza ku mazzi paka kumwalo ogwe Mombasa bakulu memba kwebali bali prepared bulungi BTFTF okuongera okutuukiriza mission yabaleeta eryato lino batutegeza lisobola okugwako zichopa fighter jets ezisobola okulwana zigwake nyonyi nya kusobola okugwake nyonyi nya basobola okusinzira ku lyato oku ennyonyezo nezigenda zikola ennumba wonna we zaagala nizimala nezikomawo nizifuna amafuta niziddayo basobola kuliko emizinga egisobola okusindikibwa wonna wabagusindise kuliko control room oba control system kugamba kuba monitoringa buli kimu kyonna nga bwe kitambula kati yo control system eyo kwe basinzira ne bakola commands ne bagamba nti kati eno missile tugeze ngezewa we nakuba nti tugeze egenda kuba mu kipo bwe kiti koze owangalirawo mpangalira mu Uganda Kampala kati oyagala missile egwewa kubanga eryato lino we lili okuva e Mombasa pake Kampala Uganda chekwetagisa kilometers 10 roka okuva weli okutuka we okutuka wano we tuli kati njimu kumizinga jikuba nokusinga kilometers 10 tugeze gwanga che litanyige kubate sinza kuagaliza ate miza okuva yate gwe Kampala kati katugambe mu gwanga eryaji amuri gategeza nti mission yabaleta already bamazo gisetinga era mission enu egenda kutuukirizibwa tubakakasa nti west station inze tutekeddwa kusoko kutuukiriza mission yenu era sawa yonna mission egenda kutuuka nkugambi eryato lino we liri diri kilometers okuva wali e Mombasa kilometers 10 okutuuka wano eriato nosebo na road dene dirina obuwanvu bwa kilometers lusanvu lunana munya lusanvu lusanvu kinana munya lusanvu kinana munya obuwanvu ennyonyi zino kwa zisobola okugwa kitegeza ennyonyi nya ziso kugama kibange ekisawe nti zisobola okugwa ko nisobola kuba nti nga tekonye jinayo kumeri kuno nkugambia sobro kugwa kwa zichopa enuwa nyinya baso sobro kusinzira kuno nebakola obulumba genjibo nebaba agade ebi okuluwa nyisa ebi enja ulu kuliacha kuno kwebili bibata na yagala tugamba amuli lugategeza mulunja tulizi abana kwebali abatende kwa obulungi abasobola kola omulimu uliriza wano kusobola kuliko lisobola okubeerako bapiganaji 2.5 mu bugazi bwalyo square meters emitwalo 5.2 obugazi ngojje ko tena no kati eze mitwalo 5.2 tubaze wano ku deck awatule nnyonyi ziri enya ngabo gama nti ku surface tugase ko kiri kitwe kyalyo ewali control room nebirala exactly square kilometers emitwale 5.2 amafuta kwegeri bagaletira ko ebyokulanyisa kwebiri kusobola okugwa kennyonyi ekikacha M-53 MH-60 helicopters ezisobola okugwako songa atasinga waba waliwo obwetaavu nga abaana bagamba nti chopa bajikubye waliwo ennyonyi endala gye tuyinza okwetaaga okugwako zisobola okugwako MV-22 nezijja nezirwaninga ku lyato lino nezongera okubanga zirumba amawanga ga Afrika mera liikirivu nnyo Robert Kyagulanyi Ssentamu ayongedde okwongera okulabika nti munanga afulumiza list eyabamu kwabo abawagizi be bagamba aba National Unity Platform abawambibwa
alabu de president kuna Museveni. Ayonge dokura president kuna Museveni.